What is happening in the city? Chiche chitambula mu city. Bia tugendo kumantumanya. What is happening in the city? Sono ule chongena kusaba. Otule okalire. Tusobolo kumantitutambula. Ngaba tusobolo kumantitutambula. Ogambo tiamu na Kampala. Ogambo tiamu na Uganda. Limu Uganda neburwe gwanga. Webaru kumantitutambula na fe. Anti lero tukulete dena maulida malala. Kasuku yati kudeko muganda wange omuskazi. Yaso mudo kumantitutambula. Atani kukumunye nyeza amabina yamalili zanga atani seka banga bakazi I mean screaming natani kukumanti agamati oh etana chakula nechivola atenga amado kusema nengene gabade makambo nyo atiyakiriza mkazi kumanti amumalila wabula ya moje kesimo natani kukule mirimo ejaba ntu abakuru mwensubida sigama antichi ya koze na mwensubida kumanga ka video baka kautudo mulundi kumuwe pa natandika okuba nti oba olya era obuulira ka video ne sound yabadde mu ka video yako kakulagira ddala nti banano tebagenze bulungi babadde oba ku party nsuubira nga bagenda mu maaso n'okuba nti balinda akamera okulyako omukyala natandika okuba nti babimukola wanono namugamba nti onkoze byokuba nti atuula ewala namusembera mpolampola yogayoga ng'amugudde mu mbogo ngabe kino okuba nti kitambula still in the something bebe kulu avudde natugamba ntayagala OS era nga empisa ze neneyisaye tajagala naye ate ayina ekintu kyeyagadde ku OS kyekintu ky'okusaninga the man n'okwata abannamawulire n'obateeka mu kkomera. I know bebe kulu, I know what he does, I know his games, I know his characters, I know what he was behind. Byonna yayogedde ngaayogera kuki ngaayogera ku TV mu ggwanga yatu Uganda. Mpola aono Jose Chameleone ya gamati nedda atasaidinga na bebe eranga tawagira suna kuchikola chiyakoze agamba chibinyo ddala tukwaniriza akomukutuga fiyo muganzo ogumanyikiddwa nga Uganda mukamoli amanya neddoboozi bampitan tambi jimso namon rich boya maxudi junior made in Uganda webra kwanti otambula naffe webra kwanti osubscribinga ya subscribinga atanaba kwanti osubscribinga ngenda kusaba ogenda maso nokubanti osubscribinga tusobola okubanti tutambula mpolampola tukole ebintu ebyenjawulo yes tukole ebintu ebyenjawulo tusobola okubanti obolyawo tubako ne gye tutuuka mpola. Now, vena tuchimanyi, ntioboli yao, monsi muno, walio jibaita crazy and happy moment. Now, msajia mkulu wa manikidu wanga kukuwaza banga. Yasobolo kumanti agena kumuka hide out. Asobolo kumanti alia kufula mo privately. Anga kamera tezimulaba. Unfortunately, kumbe ngwa mtu kwa yegenzi na out. Ayagala kamera zimulabe. Basobolo kumanti watula mu restaurant mpola. Eda nabatani kukumanti wanyo mirwa. Wanonu wabadeo kubwenge. Obuntu obw'okulya n'abakyala abalala ababadde mu background nga bw'obuyimanyi wavuddeyo mukyala eyabadde obaoliyawo atambudde nekukubaza banga n'akwata video bw'ati n'atandika okuzina kasuku n'asooka amutunuulira n'alaba omwana bwe yakula omwana n'akyusa bw'ati akabina ne katambulira ku maaso bwe kati kuku n'asooka agwa eddalu n'agamba nti wow ono beautiful simulabanga yasobola okuba nti asituka mpola agende akwate ku mukyala ku kabina era nga kamuvi katandikiddeawo abantu abagasomera mu bbaala kigambibwa okuba nti obuli akuku wazabanga semanengene nga ava ku Nation Media ngamba ku Dembe FM ku Gata Spark TV yasobola okuba nti atambula nakwata omukyala era nga bamaliriza nga bakyetuusiza ku mukyala ono kirabika yaze nga yeepikira kuku wazabanga kubanga byonna ebyamukoze abadde byakuba nti obaoliyawo bimusomoza tata Nicholas omusajja omuganda omusajja alina amaanyi agawera ag'ekisajja teyasobodde kuba nti agumiriza mbeera eno nakuba nti amusomoza wabula yasazeewo okuba nti akwata buli kimu nga bwe kiri akwata ku Mr. Wire n'amugamba nti wagwandeya n'asooka abeera nti amukozesa emirimu gye gy'alina okuba nti akola era nga obaoliyawo omukyala ono yamaliriza nga atabadde
anonya atifunye abantu abasinga bagamba nti oboli aochali wafe kuku wazabanga yomu kubasaja abachasinzo kwa gala omuntu wa wansi eranga wawala banja wafiri ni bagamba nti oboli awe omusaja yomu kubakala kasi abachasinzo kubanti bakala kata awanono sija kubanti sija kubanti oboli ya njobisa ano kubanti oboli ya unsudia na enga ate omusaja yena mamu tondila kole eranga kuku wazabanga wama staninga na omutalo ni avudeo na tutegeza nti nsonga aluwati ya sazeo kuwanti kola bino kasuku mbo kasuku sometimes aline sonyi na henga te watuka mwantu ye kaza kaza ya sobono kuwanti uvoli ya agezesa alawe obomu sa jono alina ensonyi ngabwe bagamba kwe kusala kuwanti avamu katebe nasituka mpola mpolo kusobolo kuwanti uvoli ya agenda yo amotizinge bantu abasinga bagamanti unomuchara alimukola self defense uvoli ya umuchara wakuku wazabanka isuku ya sobono kuwanti chasitu kamuntebe obaya sobodo kumanti avayo na mulumba na gama chichio bado ya gaza bawange wacho kema kema bawange nebisigade honga atakumuhira asidi kasuku monsaja mfumbo eranga alino mwana mwaba mwita Nikolasi Nikolasi yes mwana mwaba mwita Nikolasi katende yes Nikolasi katende watyo bwali mpola mpola honga tuvu deonso vlo kumanti nkusemvula semvula mkutuale kuchibebe kuru biayogede kusuna omulangira suna yes bebe kuru ya gami ntayagala suna tayagala mbera za suna ilanga suna oboli ya usiye muntu asobulo kubeda mkwano gwe olene isa nebikulawe na yate waliwo beyamo gedeko ebidala bebe kuru ya gama antivanji Anzuna weekend abade maulide olokutwala bana maulide abasinga amokoti okuli msajja mkulu amanyikidwa nga Isaac Kaolya Kaiz okuli msajja mkulu amanyikidwa nga Mako gatako msajja mkulu amanyikidwa nga Brian wako Kaliro boy omusajja okuve Kaliro City Busoga yes mpola mpola basubira kubanti babatwala mukoti nabateka ko god formation and miscommunication mpola mpola bebe kuli yavayo na gamanti yavude na gamanti OS adenga simaga na yati koze chintu nti avude na gama tiba na maulide bagi na mumasu no kumanti oboli ya batu obola edembeli ya bantu avalalanga bagi na mumasu no kugrevita kwa tagana ku TV kumanti baisamu abantu amasu no kumanti oboli ya obata brandi za bantu abamu gama tiba na maulide enaku zinuteba kora research wabudomu na maulide avayu natanika kumanti ayogira bia ayogira nga ulokuwa ayagalo kufuna zilikesi ku Facebook, Twitter ku gata Instagram no kumanti oboli yao bafuna traffic ye kijayise views ku TV zawe tinono chikula ganti oboli yao techaba de chintu chirunji nyo kumanti oboli yao bebe kufayo kumanti avamba na mori na isofa ye njimu kuporisidia yoka muna yugana jaino kumanti akolo kusolo kumanti oboli yao asigarao mpona mpona no kugena maso no kumanti akola emirime mirala bebe kulu agamanti neda Antineda nede chimala chimala eranga ya sabudo kumanti atula ne OS ne basobulo kumanti oboli yao batpiteleza agamati OS ya koze chitofu bandama ulire oboli yao balino kumanti beko mako kumanga bago inga overboard batani kukumanti baingira abantu abenja ulofi natu manye bebe kunu chobuza nyo obo kutamulira kuba nabwe bebe mkubintu ebisobudo kumanti oboli yao bimusigazao ne wankuba denga atela akola nyo mu musicale na yato zanyo bo kusaidinga no muntu olokuba waliwo chineno mpola mpola agenda mu maso nokubanti abuzanyira mbeziza okumala emyaka abiri bebe ku asobola kukola ekintu kyonna anayenga teye tatwala nga koba na maulire mukoti laye nsonga lwacho oboli awo bebe ku na abantu byagenda mu maso nokubanti avumira okuyuza nokusimuza olupapula lwa abantu lwagenda mu maso nokubanti lukansenga nayenga tulukalize music we bagenda mu maso nokubanti oboli awo abari konseringa na conduct na keeping mpola mpola eranga byasobola kubanti ebigwa bebe kulu kati ya gamanti neda bomogerako agena maso nokubanti akutwala mokoti na enga ataka badikali bwe kati ayagala kugeza ko kuwabya banne boba sobola kubanti basigala kuchati atenne munne Jose Camille nyamugamya neda anko bebe ebyo byonna byogamba sibikulu bana mauli tibasiba wabatu nokubanti we kwata kwata anetsobola kubanti tereza embera kubanga
fena tuli baluganda abaluganda ababiri ebalwana ebintu tebikola makulu soke kasero kubanti tutandiko kubanti tweteleza tusobola kubanti tuchuse ebintu nga bino kubera nga bitambula yebyo kubimu ebitambude mukuva mu kibuga Kampala omwebale kubanti mutambula na febanga lyona nakugambye mukusoka wali nti kukubaza banga bamunyize muganda wange yamaliriza nokujida ajize empale nga yonevuddeyo ng'omusata omutaka asaba kantu kali mpola mpola mugaso seko mpola mpola gawade kwa kuku wazabanga that os nebebe cool nera story sembayo mwemele kwanti mtu wagala ngenda kusaba o subscribing atusobola kwa ntutambula fena osobola kuba nti ofuna amaluya gava mugwanga lyatu Uganda nebirala binji binji nyo bye bye mapita tambi jimso.